Abantu 16 bafiridde mukabenje ddekabusa. Taata Wuuno akwatiddwa naggalirwa lwa kwekakaatika ku muwala we w'emyaka 15 n'amufunyisa olubuto. KITALO Uganda ne Kampala Machali Group bakuletedde East African Khalifa Haruna Abdullah Islamic Stage Master Ulaila na Concert Live Gabini mutano angazi gumi bila minu mwesatu Kuskai Blue Senti Kawempe Gabini kitu kama imbi wabu Islamu Hukwe Tanzania, Kenya, DRC, ne Uganda Hukuli Hassan, Kadavia Umanda, Ibrahim Swaba Kasumba, Lumansi Edilisa, Nusula, Bakalifa Ne Bakalifati hama kumimama tari Buna mkwanga, ne Basheka Wamanyi Emini angu sawa mkandanga jikulo uo Entali ni mkene tadabo Hukwe ingino mtuanu gumu, VIP mtuanu ebili VIP mtuanu etano Atemiza ya mituwala tano Walahi milahi talahi Nanuka gina kwa matali genjini Lemiwagidwa.com/bureau Mirage Tiles City Cobra Confid International Hamza Garaja Nisalam TV NIPM TV Chana wengi kutuko benira Obunji bwaba kubukaba fe Lele na kuzo mwezi ziri 17, omwezi ogwo 7, omwaka 2023, webutu ukido lwalero, ngomuyimbi, Ugandan property, nina luza, azaliwa, olunako lwalero, eranga lero mazaliwa ge, tuweketeko, tumuagaliza mazaliwa marunji, era mkwano, tukuyoza yoza, okutuka kumazaliwa ago. Atera, mukasera kekamu, nomuyimbi amanyiddwa nga bavimu jiki, tukuagaliza mazaliwa marunji, fuwano kubran TV, kubagaliza amazali wa marunji mwena abazali wa unakuluwa lero abantu 16 bebakasiddwa nti bafiridde mukabenje ddekabusa akagudde mu bitundu bye kagadi mu Fort Potro kusa wanga 2 akabenje kano kagudde mu town council emanyiddwa nga ye Mahoro mu kagadi district mu kulugudo ola Fort Potro okusinziira kubeera biddeko n'agaabwe bagamba nti taxi ebadde eyolekera kagadi ng'eva Fort Potro kwe kwambalagana n'etuse ebadde etisse mukene eremeredde omugobo waayo nga tekyasiba abantu 5 wano be bavuddewo n'ebisago era nga bano baddusiddwa mu ddwaliro erya Mahoro Community Health Center okufuna obujjanjabi luli fenna njagala kubategeezako beera nga osubscribinga YouTube channel efe ate tubeere nga otambula fenna gengenda okuwa musajja mukulu Wuuno akwatiddwa lwa kufunisa muwala we lubuto ow'emyaka 15 bino nno mbigudde mu disitulikiti y'e Kamuli musajja mukulu ow'emyaka 40 akwatiddwa naggalirwa lwa kusobyanga ku muwala we era nga kigambibwa ono yatandika okusobya ku muwala we ono ng'ali mu kibiina ekyokusatu giyite P3 Musajja mukulu ono w'emyaka 40 we twogereranga omuwala gwe yafunyisa muwala we gwe yafunyisiza olubuto ali mu primary ey'omusanvu ku ssomero erimanyikiddwa nga erya St Mary's Primary School mu Kamuli District mu bitundutundu byeri eby'ebusoga giyite the Busoga North Region era ng'omwogezi wa polisi mu bitundu byeyo amanyikiddwa nga Mike Kasanda yavuddeyo n'ategeeza bino eggwanga nti bino byagudde mu market zone mu town council y'e Namwendwa mu district eye Kamuli kigambibwa nti taata ono yatandika okukozesa muwala we ng'amugwikiriza mu budde obw'ekiro n'amukozesa era nga kino kyatandikira mu primary ey'okusatu wabula kitegeerekese nti maama w'omwana ono yamulekawo era n'amuleka ne kitaawe ono nga wa myaka esatu egyokka egy'obukulu Kitaawe n'amusigaza yakwatiddwa oluvannyuma lw'okukeberwa ng'ali lubuto ku ssomero gy'asomera eno era n'abategeeza ng'olubuto we luli olwa kitaawe ab'ebyokwerinda n'abavunaanyizibwa ku nsonga eno baavuddeyo ne baba nga bagomba mu kitaata w'omwana ono obwala era nga we twogerera atemeza mabega wa mitayimbwa nja kusaba beera ng'osubscribinga YouTube channel yaffe tuberenga kutambula fenna tebulan TV channel otufune ku mitimbagano gyonna okuli Facebook, YouTube, Twitter, Instagram ne TikTok gye tuli beera ng'otugoberera yeno yennyini kwoba oli nze Siraje abeerawo kubanga nkutuusaako amawulire gonna nga bwe gaba gagudde mu bitundu eby'enjawulo naddala Uganda okutwaliza awamu KITALO Uganda ne Kampala Machali Group bakuletedde East African Khalifa Haruna Abdullah Islamic Stage Master
Kulaila la concert live Gabini mutano agazi ngumi bila minu mesatu Kuskai blue sente kawempe Gabini kitu kama imbi wabu islamu Hukumi Tanzania, Kenya, DRC, ne Uganda Hukuli Hassan, Gaddafi ya Umanda Ibrahim, Swaba Kasumba Lumansi Adilisa, Nusula, Bakalifa Neba Kalifati, hama kumi wama tari Buna mkwanga, neba sheka wamanyi Emili angu sawa mkanganga jikulo uo Etali ni mugene terabo Hukumi ingino mtuwa ngumu, VIP mtuwa lebili VIP mtuwa letano Hatimiza ya mtuwa letano Wallahi, milahi, talahi Kanuka gino kwa matari kenjini www.gidwa.com Forex Bureau Mirage Tiles City Cobra Confit International Hamza Garaja Nesalam TV Ini Brand TV Channel Wainer Kutukubelira Obunji bwa bavubuka bafite